Mukama mutya abantu bange muganda bange na how are you? Ulambuli butya baganda bange mwena mbagala nnyo Mark wasanga bulijjo. Tugenda kulamuka precise exercise obutono nnyo obw'olubuto tukulemu tusitulekingemu then we call it a day. Mwena abakizi emirimu gyekola mwena mbagala nnyo. Leero kano ka Luganda si ka Kingere. Sala ekingere kitabikamu nnyo mu kaduku dakiika zaffe 10. Na tuzikola mu dakiika 10 exercise obutono nnyo naye tugenda kusinga concentratinga ku lubuto luno. Tugenda tandika mu lubuto tugenda okusinga concentratinga ku lubuto tukolemu exercise endala. We will call it a day. So ndoza tutandike bannange tukolemu exercise bw'olubuto mpola mpola simple and precise. Tutandike ndowooza move 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Ofuna bulungi wano ins amagulu gakasika side and side. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. This side, come on. So we are going to tap our knees, tap your knees. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Well, I should have knees. We're going to dash side and side. We're going to tap. We're going to count. That's 1 2 3 perfect. 4 let's go. 5 6 7 8 9 and 10. Then we turn. Kwebanako tukola lubuto tulugumya busazane bulungi nnyo buli simple and precise dakiika 10 zokka tugende fena tapping amavivi. We're going to tap your knees again. Mavivi nagadde muga tapping. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Ofuna bulungi. Tukoma wano. From here, we're going to tap our knees. Come on for me. 1 tap your knees. 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Are you getting the message? Okifuna bulungi. Lubuto lutunyenzaamu dakiika 10. Lubuto koka simple and precise. Tulifena. As you are lying down, now you're going to tap deep inside your thighs. Come on, as you lie down, okwata mbisambi mpola mpola tukola lubuto. 1 2 3 4 5 to go. 1 inside 3 4 and 5. Big up, man. All those who are trying, big up. Let's keep on moving. Pola bisoboka. Tolinda kwata namba kyenkola ne gundi. Bisoboka ne wekola weka mpola. Kupesiyo materi akukaka. Tiri akusekera. Right now I'm around. Dize kali nerwanako munange. Ugwego bakola olubuto olunene terunyuma. Ekibuto ekinene tekinyuma kibamu amasavu mangi batonyirira. Mutera munange. Abagagga ba Bill Gates berwanako ne bani. Kati ffe tulinda kyate balonkupe. Obula bulungi tugende fena. Tugenda kukola akantu kebeta Russian twist. Kukwata side and side. Nokwata. Tugende oduyuzaayuza muno. Tugende maaso. Move. 1 2 over 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Webale nnyo okimala ekyokwata eri wansi ogenda okusika mu mugongo. 1 2 sika omugongo. 3 4 and 5 inside. 1 2 3 4 and 5. Damu Russian twist kwekwata eno n'eno twongere dukwatamu
tumaze dduka suka wano katuliza ku side ne side kama tugende 1 2 3 4 5 tugo 1 2 3 4 5 babale nnyo mwena abeefaako baganda bange mwena abamanyi nabatumanyi webale nnyo twekubaneko kino nakitandika dda nayankoteni gojekosanga twalinze patana bapatana badisappointinga ate simumadde ate nina ebizimba alusa omutwe anakanyama bintu tulaba otudde welwaneko goba omugejjo etwera munange mitedingene fyamba okugumya mumaso okukumya amaguma negabinabakolanga gankoko nzungu etwera munange kumuganyenya n'okubeera nga gali solidi tuli fena tuddemu ka Russian twist side and side okwata wano neeno tugende mu maaso baganda bange move 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 big up mwebale nnyo my homies my homeboys man mwena abatambuliranga okuva ebbanga mbagala nnyo mwebale butangiwa tugende mu maaso nti bangi nnyo bambeerereddewo baŋŋambye koki tugende mwebale nnyo balira twongeremu amaanyi naffe embuto zaali zitutabuseeko nga zifulumya eno zinga nga zandiga niera kale tussako bulungi onfuna bulungi let's go we continue my homies come on tuleyizinga tugenda kukwata ku ki tugenda kukwata ku bigere come on 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 relaxiga mummula tekigaana atobozeza musango ki si poliisi nti ebyalwampaka byakwefaako mpolampola genda n'oba okozesa tulo oba onsanyusa tunsinga bangi abataayaaya mwaka wasa omwana mukama saba tuwe kyetwetaaga fitness nalubuto luno tulwana kuba muntu ddemu tukyopinga okwata waggulu eri ku bugereemu mpolampola tugende mwana mpa 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ngawummula sibyalwampaka kiki kye batugamba ffe tuyenyenyamu tukolamu abala bali mu muzannyo dakiika 10 zokka nziwadya nekola kapaati kano kima kimala kabutobuto kano 6 packs zijja kujja tebazipapira onfuna bulungi tugende empaayo 10 n'endala 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 webale nnyo koledi dakiika meka kabuto ketukoze akukola ki 8 ebola 2 ebola dakiika 2 ewange si byangu male twota omugongo gwaffe guno twota omugongo byonna biba bikola mufu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ng'ovaayo webale nnyo mwena abeerwanako mbagala nnyo tuula 1 2 3 4 5 kyuka 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 mugongo gwetujjako tujjanjaba buli paaki 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 kitegera mwana mugongo tugujjanjaba we are hardening our back sometimes we are making it flexible
onfuna bulungi disiki z'omugongo tuli mukukolako amagumba g'omugongo tugajjanjaba olwo mubangongo g'omuma ddala twalifunye dda onfuna bulungi tukoze wano mugongo tuwona finishing touches tugana kumaliriza mwena batambula nange big up man gaye webanenga omukwano wano ngoka emu biri satu nya tano emu biri satu nya antano webale nnyo bakyali bange baganda bange mwena tusinga bangi abatayaya makuwafanga bulijjo kino kyensobodde okubawaana kulwaleero samukama wankuumire tukoze lubuto netusitwekingamu then you can call it a day training wewe tewagikola dakiika 10 tekyali kyakwekwasa 10 limala nenkyetunola tujja kwongolako mwena gamba mwena okuteekeka omusajja ono ku youtube salongo wafa mark wakati ate kyali kyakwekwasa dakiika 10 zekozeseza obulamu era kale ntulya bulungi awo tugeza gamba muno anekwateko tukole era tukoze kabuto enkya tujja kukola amagulu era tukole ekifuba dakiika zaffe 10 tutambula tugenda big up mbagala nnyo yenze wammwe kabulada samukama bankuumire mwena bakyali muli bangi I can't mention names but right now mbagala nnyo enkya tujja kukola amagulu enkya tukole akapaati akalala webito byakwereramu bye bye kama bankuumire siba ntono kikidize katonda bagala nnyo baganda bange mwena amina